mind step. Osi wa child and family okuva policy Kabalagala nga bweri enkola nti omuntu bajja okugulawo omusango mu office ya child and family tuba tulina okuwandika summoni leeta eri oyo gwe balumiriza era mu nsonga eno ye Bujingo twasobodde omutegeeza nti olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi ssatu tumwetaaga ku polisi twogere naye ku nsonga omukyala zyazze n'ayanjula mbu amaze ebbanga tawa buyambi eri famire naddala ebyenjigiriza by'omwana so tujja batuuza mu meeting banaabazze tugezeeko okubatabaganya ku gwe mulimu omukulu ogwa child and family si kusiba si kukaka muntu yenna kukola kyatayagala kukola wabula bwe tumala ensonga eyo tulabe obujulizi obuliwo tusobole okuba nti notwongerayo ensonga eno mu mbuga z'amateeka kkooti yenna asalawo bw'anaaba alemeddwa okuwaayo obuyambi nga bwe kyalambikiddwa oba bwa kkooti bw'eraba obuyambi kituufu alina obuwaayo n'emulagiro obuwaayo n'atakikola yenaamusalirawo ekibonerezo naye nga ffe omulimu gwaffe gwakulaba nti no tugezaako okutabaganya abantu balina okumanya ensonga eva ku ki tusobole okufuna statement ye ebirala kkooti yenaabisalawo Of course, we are limited to what we know. Arabica. So, what you say is that what we know, we are going to go to the same way to Emirada. We are going to go to the same way to Emirada. Bwaba alemereddwa okuba nti no yeeyanjula naye ng'ensonga y'embeera teyandituusa okuba nti nnaakwatibwa kw'omulimu gwa child and family kusooka kwetegereza nsonga si kukwata bantu olwokuba balemye okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe wayinza obbaawo nsonga omu oba endala gy'ayinza okuwaayo kkooti n'esalawo ekyenkomeredde obulamu bulungi Olwaleero tukomyewo mawulire nga tutegeeza bannayuganda bonna nga ntegeeza n'omwami wange nti ensonga nzongeddeyo ngenze ku poliisi nenzigulawo omusango ng'ennaku z'omwezi enkya ennaku z'omwezi ssatu olw'enkya bamwetaaga ssaawa ssatu era ebbaluwa emutuukako essaawa yonna ebusaabala gy'asula mu zooni ye yankubiddeko ne mugamba nze mama Bridget ku nsonga z'omwana n'angamba tujja kwogera akati namulinze twogere nga mu buntu teyazzeemu era nange olukedde nga nina kukola kya poliisi ennyambeko kubanga nze munoonyeza maaso ku maaso akoze ki ambuzi omusango nguguliddewo Kabalagala ne mukoti bangaye tujja kutula mu yema kindi polisi Kabalagala bwanaabaganye okukanya nze naye abamateeka babiyingiremu kisinziira omwana kiki aba yeetaaga n'endowooza y'omwana waliwo bakuba kibooko okuzza ku ssomero waliwo polisi benyigiriza okuzza ku ssomero nga bazadde baabe balina ssente abaana abo ne bataagala kukola ki kuddayo naye omwana w'omunaku gye buva bugenda ye aba ayagala okusoma ng'ate ssente tezikola ki teziriiwo omwana wange kyayagala future ye ya mu maaso kirooto kye eky'omu maaso alaba kifa ng'ate waliwo asobola okiyimusa emyaka abiri Jingo sho tampangayo wadde ekikumi wadde olwataano era namwesonyiwa olw'okuuma ekitiibwa kye ye ekitiibwa kye yayagadde okukiyiwa sandize mawulire era singa tubadde tukkaanya nze naye ekitiibwa kye yakireese okukikola ki okukiyiwa nze nakuuma ekitiibwa kye emyaka makumi abiri kaigwe poliisi oyagala ekkolere ki n'amateeka
amateka chenjagala ganyambeko kujeyo chiroto cha mwana wange chiche yali yetaga kubanga ero muntu bwabaga namugenda mateka bamuteka ko mkono ogwe chuma za chensaba wanjagade daddy Echo nali sikyagala kuva buto era nze mbadde nga nkugira mama wange okola ki okujja mawulire naye ate ku luno nze nakoze ekyo nze nakisabye nze kenyini kubanga ndudde nga mukubiranga amasimu ugenda ye uwero komawo ngalonsa nenere nali mu ddwaliro nasembayo okulongoosebwa yampe emitwalo esatu ninga emitwalo esatu gisobola okulongoosa omuntu bali banongoosa bbeere era nina okuddayo guno omwaka nga tegunakola ki Chaguna baku guwako. Nino kudaye chirudu wa demba nongo sebele ryo kubili. Tana baku damu. Tana baku kubilako. Okuvali nasemba yoko gela na yewe ikewede. Ngawe nabagamba ko juzi. Nti namu kubilako ni musaba. Ampeye mieze ebiri kunyumba ze. Mfunemu. Ngenda at least ku institute. Kuba achemanye nyumba ze ziri mitwala na plus. Ngende nsome make up. Na ye, ye buzabuza, we buzabuza. Abechika tiba kubideko nga mpamu zola mama uide? Abechika boba nkubideko, bo enso, gundi jebawa, bagamba go ahead. Cause bayogera na ye kuvada, nganchari muto. Mpaka nemu, no kugena mudua lido, sengawe, jaja solome, na mkubila na mga rachito jano vera kumwana wo. Na ye yalema. Bagamba, jingo shagamba ulusi, banotaba mani. Ntife tuwagala kutatana nyali era fetu mwesibako yaveyo maso ku maso ngana fe bwetuvuddeyo mu kamera naye ayogere nga atwegaana oba tusinkane maso ku maso atwegaane heyo ebbaluwa njirina era njina gegana amanyage naganikine mugakozesaga jingo sho Insonga bwe bamukukanya ate baba lwaki baba bamutwala tumuwadde omusango gwa butalabirira obutwala obuvunaanyizibwabwe nga taata emyaka abiri mu gumu nga tafaayo nga tatwala obuvunaanyizibwabwe nga taata bwe yandibadde Daddy yonna gy'oli nkimanyi ondaba era nkimanyi abalala babiraba abakwagala nabatakola ki nabatakwagala naye kyembadde nsaba guno omulundi gwe ugendo sembayo kusaba gwe ugendo sembayo naye kusaba nango ompeyo omukisa gumu bwe guti ompeyo kasente nange nzireyo nsome nga abaana abalala kuba nange negomba bananga abaddayo ku university ne bakola ki ne basoma kyekyo okusinziira nti nno nvudde buto nga ndi wa mama wange era nga ndi wa jjajja wange siina egyo emitwalo esatu nga bwe mbagambye n'omutwalo omutwalo guno ng'omwegayiridde nno lw'oyagala emitwalo oba nga asatu abiri titaata njagala kola kino ajja kuweereza omutwalo guno naye bw'abanga afunye omukisa ogugaba ku bintu naffe atugabirangako tetulina kye twamukola nga luno lw'oyagaba ku covid bw'oba ofunyeyo k'ofunyeyo otusuulirangayo tetulina kye twakukola munnange waliwo taata w'omwana wange nakati era kale bannaye bingiko tutandise tulabe tuyinza okukwata tumukwasaganya ginakundekera ku nnamba ye nkubireko nabo bansobola okwogerako naye bwe mba musinkanyo ogambye mugambe kusoma kusoma omukabi akukabiza amaziga ngamala deni Necho tachera bila nti ono mwana future janonya iye genda kuyamba iye maso mubukadde bwe tasubira nti agenda kufancha wali eno future mwana ja kukabirira gwo gendo jikungula mubukadde bwo ngo mwana we yakugulia sukali wetu batumufunya kusaidia mama akwetondere oyagala muwetondere kubyenna oba kubiki byenna musobyanze sikusobyanga ko kale tumugambe chinga tumula babula owega bagwazala mu mwana nanyonga budget miaka 16 abili mungu mwema bega miaka abili mungu mwema bega akusaba muwerere ku mwana we university yeneyo neno yiseo wonna mpiseo era credit njimuti seyo butawerera